Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala erya abo eritalina side effect yonna. N'oba bweru bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9 6 8 52 okumanya ebisingawo. Kubanga fe twagala otalo kukomekerezebwa kati William Bandi ze kimututte emisiri balabe kiki bayinza okukola ku bino byonna ebigenda maaso awuliriza munafu olunaku olwaliro ku buli kintu kyonna munafu nga bwe kigenda nga akyongera okutambula mu nsonga zonna n'engeri gye ziyimiriddemu okwongera okutambula okubeererawo ddala y'omuggwanga n'amerika abawagizi b'ekibiba abafirisuuti nabo kennyini bagenda maaso okwongera okweyongera era olunaku lweggulo Harris Kamalo ono mu kampeni zaali ku yasanze obuzi bw'amaanyi yabadde musaza bayita Pennsylvania liri mu ggwanga ly'Amerika olunaku lweggulo mu kibuga mu katundu bakayita Harrisburg kali musaza eri bayita Pennsylvania katundu bakayita Harrisburg musaza le Pennsylvania mu ggwanga ly'Amerika akati Kamalo ono awuliriza ye kennyini abantu baamuganye n'okwogera ne bayingira mu kwogera kwe ne mumulekanira bakute ebipande nga bagamba no twagala okumya olutalo olugenda maaso kumi ekita abantu ekigenda maaso e Gaza era kino kiraga nti osanga ebintu bino byetaaga okukwata n'amaanyi kubanga ebintu ebitambula mu ngeri ennungi awuliriza wakati mu byonna ebikyagenda maaso ng'olwokutambula n'okwongera okubeerawo ddala awuliriza mu gutundu ogwo mu mbeera kennyini munaffe nga biyimiridde era nti wakati mu byonna ebikyagenda maaso ng'olwokubeerawo ddala nakati Isirayiri ekyali mu kwezooba ne drone obusajja obuhuuthi okuva mu ggwanga lya Yemen businditse drone ye Tel Aviv Isirayiri egyekanze emaze okuyingira ekibuga Tel Aviv ayandoomu za Isirayiri ne zigiryawo era zigiwanudde mu bbanga nebanga esobodde okusaanirawo ddala zigiwanudde mu bbanga ng'eyolekedde obanga badde maze okuyingira mu airspace ye Tel Aviv ne bagiwanula mu bbanga nekakutaka omwogezi w'abahuuthi mu Yemen bamuyita Major General Salehe agambye bamuyita Yahya Salehe ajjukira nti Amerika ne Bungereza nibo bakoze obulumbaganyi ku Yemen nga bagenze kuba nfu z'abakulu bano abahuuthi ekibakozesezza obulumbaganyi buno ku bahuuthi Amerika ne Bungereza abahuuthi bakubye emmeeri za Bungereza ku mazzi ne zikwata omuliro Amerika ne Bungereza neetabuka negamba Amerika nyambaako tulumbe obusajja buno obuhuuthi mu Yemen kye butukoze emmeeri zaffe bazikubye ne zifuna obuzibu amawulire agafunidde okuva mu ggwanga awuliriza erya Yemen awuliriza n'omukutu gwamwe baguyita Al Mahr oli omukutu gwamwe gwe baguyita Mahr News Agency gw'amawulire ne guna gwe baguyita Tasnim nagwo gulaze amawulire gano wali omukutu omulala guyita Sana ne CNN wamu ne Al Jazeera okono kwoteka Middle East Eye ne Al Bawaba bibaddeko wakati mu ngeri awuliriza Bungereza zekoze kino omukutu gwa mawulire gwe bayita Al Mahri bwe gubadde gulambika ku kino kyonna awuliriza nga bwe kinyonyodde bagambye nti ennyonyi za Bungereza ennwanyi zirumbye ekitundu kye bayita Al Hodeida ne zisuula bbomu kumpi ne yunivasite yaawo gye bayita Hodeida University mu kibuga ekiyitibwa Hawak mu bwanjuba obw'eggwanga erya Yemen bagambye tewali muntu n'omu afudde tewali muntu n'omu afiiridde mu bulumbaganyi buno Bungereza badde babesa bahuuthi mu kitundu kyekyo mu kyekyo wakati mu byonna munaffe nga bubiri n'engeri gye bigendanga bitambulamu Bungereza egambye nti bakoze kino wakati mu kuziyiza byonna ebikolebwa abahuuthi nga babikola awuliriza nga bakozesa drone mu bifo eby'enjawulo genda nga balumba emmeeri zaabwe okwongera okuzikoza nnyo kennyini munaffe zannamaddala Bungereza egambye nti ejja kulonzalonza kugenda maaso okwongera okuyimiriza enteekateeka zino zonna ezikolebwa ez'okulaba nga bakozesa emmeeri zaabwe ngaezo zigenda zitambula ku mazzi mu bifo eby'enjawulo singa ddala baneeyongera okugenda nga babikola nabo tewali kulonzalonza kwonna bajja kusobola okugenda maaso okwongera okulaba nga bwebiri bigenda maaso kwongera okulaba nga bibeererawo ddala wadde bwe bitoo bikyagenda maaso awuliriza nga byongera okutambula ku nsonga zonna munaffe nga bwe ziri y'omukulembeze wa Hezbola gwe bakalonda avuddemu omwasi bamuyita Naim Al Kassem ye mukulembeze wa Hezbola
budde butambula saa zigenda kuwera tano. Mumukulembeze wa Hezbola bamwita Naim Al Kassem avuddemu amaaso okusira ku mukutu gwa Press News ogufulumye ku makya g'olunaku olwaliro n'ogwa Reuters nagawuliza mawulegano okwegali nga agambye Naim Al Kassem nagamba nti bo nga ba Hezbola bajagenda maaso okwongera okulaba nga balwana naye nagamba nti naye bwe bafunikawo omwaganya nga Isirayiri ekkiriza bate ebintu bino bigwe bo tebalina mutawaana gwonna bisobola okuggwa naye bagamba nti tebigenda kuggwa ffe tujja kugenda maaso n'okukola buli ekyetaagisa kyonna okwongera okulaba nga ddala tulumba nga tulumba n'okulwana paka nga tumaze okufuna obuwanguzi bonna bwe twetaaga bonna bwe twetaaga mu nsi yaffe eyo eyeggwanga eriyitibwa Lebanon wakati mu buli kimu kyonna bamuyita Naim Al Kassem awuliriza yayogedde ebigambo ebyo kulwabannaffe awuliriza aba Hezbola jukira Naim Al Kassem omukulembeze ono w'ekibiina kya Hezbola ejjukira bakamulonda ennaku ziringa bbiri emabega ng'amaze okumulonda ku bukulembeze buno ali mu kibuga Teheran ekya Iran gyeyaddukira mu ggwanga la gundi yavaamu mu ggwanga la Lebanon omukulembeze wa Hezbola takyalimu yavaamu Iran n'emutwala ewaayo minisita wa Iran ow'ensonga ezebweru yamutwala olunyonyi gye buvudde katuna ennyonyi ya Iran yajja mu Lebanon neje Beirut ngerimu minister wa foreign affairs n'agenda okulambula ebifo Isirayiri byakuba byatuuka ne bamujjayo n'amuteeka ku nyingi yajjirako n'agenda naye e Katari n'ava e Katari n'agenda e Yemeni n'ava e Yemeni n'agenda e Siria ng'ali naye n'ava awo n'ayolekera Teheran e Iran awuliriza jali kati wawulira bino jasinzira ogenda maaso okwongera okuwa amawulire ogenda maaso okwongera okulambika byonna munaffe awuliriza nga bwe biri n'ogenda maaso okwongera okutambula Naim Al Kassem yagambye nti balina bajja kugenda maaso n'okwongera okukola buli kimu kyonna awuliriza wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kyali olwo nno ogenda maaso okwongera okutambuza ensonga zonna agambye nti wanabawo chansi etula ku meeza emukwongera okuteesa bo tebalina mutawaana gwonna we bali era n'agamba nti bajja kusobola okukola buli kimu kyonna okulwana paka lwe banaafuna bo kennyini awuliriza munaffe kye beetaaga mu nsi yaabwe.